Junior, lwaki onwa ka juice? Obulamu butambula nga we twabubala. Tuwa mutuwalanye ne mutuuka ne mutwesonyiwa. Efe obulamu bwe butyo we butambula obwaffe is always calculated. Twala tunyirira. Golani n'ebizibu. Bulamu butambula nga we nabubala. Era nali nakitegeera nti by this time nja kuba wange seated in my residence taking juice. Gwe ngole amango tagakuluma. Okola gwa kunyeenya mutwe eti naye akaana ako ensi bweba. Naye mutuwalana bubi, mutuwalane bulungi. Kati gwali ebweru ompalanira ki? Jangu mu Uganda ompalane bulungi ng'ondaba nako. Naye okumpalana ng'oli wala, does it really help? So mutuwalana bubi ab'ennugu, mukyuseemu mu mpalana yammwe. Tetugaana mutuwalane, jangu ompalane ng'ondaba nako. Nga akasajja leero kalidde enkoko, akasajja leero kakoze kino, kitegeera. So obulamu bwaffe butambulanga wetwabubala. Teri bitugwako nga tetwetegese. Ffe tetulina emergency, kitegeera. So we calculate our lives. Era nange ekiseera kigenda tutuuka nyende mu America.